Senga wabasereku ekirungi kasitoli kitegedde wakasiri mufumbo senga nfunira banga nange kati wendi ndi basiri sereku ekitegeeza senga waffe bwoba woli nkulira omukyala gyenasooka okufuna gwali musambwa Then I saw a woman, Mbebaza okwagala kambugudensi abalala bamanyinga afande wa kambugudensi abalala bamanyinga the only one abalala bayitanga omukulembeze banange mbebaza obuwamizi bwonna abalala bamanyinga kawonawo kubyaliwo mu paaka awo n'okuva mukama lweyampa omukisa omulala endongo sijja givaako nja kusigala nagenda nayo mu maaso kansooke okwaniriza abantu bano mu biti byabwe kansooke mpite senga engeri gyenyinti omusajja muwulu ndi musajja muwulu omukyala yanoba ndi muwulu byenasooka okubasa musambwa senga alabika yananoonyeza omukyala atuukiridde banange senga wabasereku yonna gyoli maama nkwaniriza wano nkuyita olabika ononsalira ku magezi nensobola okufuna omukyala atuukiridde neva misambwa kubanga yasooka gwali musambwa abamu bayinza okulowooza nimba nali wekirituukako naye alikinyumya senga nsooka okwebaza nsooka okukulisa amakulu gakulike senga munange neyanziza okuleka buli kimu kyobadde olina okukola kyemanyi senga obudde buno wandibadde kati oli ku mirimu nekkojja wandibadde oli ku mirimu nekkojja naye ogambye kaŋŋendeko nali mutabanyi wange ono ne mutabanyi we alina ebizibu bingi muwulu simali obakoze naye gwonompa mutabanyi omuwulu gwe yasooka okufuna wali musambwa era wendi ngajana bafasita banyambe batwekusigiza fezo era senga kasidi kano
olw'ensonga nti gwe ssenga mu byonna kubanga ne gw'onompa alina okubanga ali ettooke enkoko asimbi kano simanyi senga okabuze mmeka atubuulire senga ate munange yasengeka ensonga ez'abaserembo oyagala kiyira tomulabangako wempanga jyabwe jyakufuuka wanayo abami mwenna kyekitatuukiridde ezensonga tuzikolangako nenewasenga basengutukolaki tubimalanga banaga ensayisa okwalaba mbadde siri wakubeera wano naye enyigiriza nebaba kampeo olw'omwami mukulu denesi nsanyusa okwaka neyanjusa kati kasimbi kano oluyimba lwaffe mulungi no wewalikuli banange bafande batumiddeko okukwana okwababula bafande bagenda ne baddira omuko emirimu ne bagireeta ewaka eddoboozi ere ekaabo ne bakkambuwalira abakyala omukyala neyeesikamu okukolaki ne mugaana papa bebaliriza kukasenge kange kyangu nkuwe kansolingi amaka engeri gyogenda okugatambuzaamu banange temubeere eyo nga musoba kukwata mundu n'omukwano kintu kikulu nnyo ate nesajju lyokunsi ani atayagala kusajja omukwano tegukunyumira gukunyumira era atasobola kuvuga mmotoka oba omukono nga tegusituka oyo tayingira mulimu ogwo kati n'olwekyo emmotoka bweba ekumbeera nga tekolera jyangu tugiwa amafuta ekolere mulungi nyo kati nzija eno nze nasenga abaserembu gira gigula emitwalo abiri era ojja kujja ku ofisi kuosiikeezo tezabyaneza biwoseka nawe ogenda kunywekyayo ojoseza wano nze ofisi simanyiwo eri nzonzi senga w'abaserembu oyinza okuba nga n'ebibyo tebitaa